obolina okugenda maaso n'okukikola. Omwoyo wa Mukama Katonda ali kunze kubanga Mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi. Antumye okusumulula abalina emitima egimenyese okubanga mbuulira abantu ebintu ebikwatagana ku Katonda. Ate nga ngenda bibabuulira olw'okuba nja. Webali nnyo gwe na wenna munange akyatugobeera waneno ku mukutu. Amawulire leero genzize nago ankuleetedde mwana muwala Hajjat Madina, ng'ono abangi nno baamumanyanga bibuuza naye ng'amanya g'amatuufu ono ye Nambooze, bamuyita Madina Kansiime Nambooze. Ono nno munnange abamujjukira munnaye mujjukira nnyo aliri mbiseera by'omukulu omugenzi Augustine Yiga, era bwe yaviirayo n'oluyimba lwe olwabibuuza olwakuba Uganda yonna yonna yonna, bwe lutyo n'atuuka n'olukuluko era sho eyali yamaanyi. Ono munnange leero agamuliko siga ssanyu oluvannyuma lw'okubeera nga ayavuddeyo bw'atyo n'akuba omulanga nga abasinga baliyise eddogo yadde ng'abalala baamuyise alagi. Tugenda kuba tumanya ki ekituufu era nabatya bwe kyabadde. Ono nno munnange yavuddeyo ng'ayita ku mikutu gye gimugatta bantu n'agamba anti munnange ono buli waba agezako okutambula olugendo oluwanvu oba oliawo buli lwalinnya ku siteegi yonna yonna ng'agenze okuyimba alabike nga anoonya munnange ekigulira magala eddiba. Munnange Emimwa Gizimba era nga omulabakawo mu kifaananyi Emimwa gyazimbidde ddala ddala ddala. Kuno n'agattako n'agamba nti ne feesi ezimbira ddala ddala ddala, si wabeera nga ali waka ng'ali ku bibye, munnange abeera muntu ali nnomo nnyonnyini ddala. Wano nno bangi we bavudde ne bagamba nti oboolyawo omukyala Hajjat Madina owabibuuza munnange nti balabika nga abaamuloga. Abasinga bwe twogera ku ddogo muyinda strain ey'omuziki anti muna muyinza okuloza nti byakusaaga, wabula njagala olabe ku mukyalo ono gwe naawe kinaaba gy'oli osinziireyo gy'oli gy'olabiddeyo na ogambe nti lino ddogo oba si ddogo, anaaba alaje bunaaba bulwadde bonna bonna obulala obwekuusa ku ekyo oba. Naye nga embeera bwetyo bw'eryo n'avuddeyo n'akubira abasiraamu omulanga nga yeesibye bulungi nnyo akakaaya ku mutwe bw'atyo ng'ayambadde bulungi era nga yabikkiridde ng'era omusiraamu atuukiridde, n'avaayo bw'atyo n'agamba nti tamanyi buzibu kwe buva naye nga buli lwalinnya ku siteegi okuyimba buli lwatambula olugendo oluwanvu ng'alina gy'agenza okupafoominga yeekanga amunange Emimwa Gizimba. Emimwa nno gyonna gyonna tegizimba, wabula guno omumwa ogwa waggulu guzimbira ddala ne gubeera munene nnyo okusukka we gulina okubeera. N'agattako n'agamba nti ne feesi munnange ezimbira ddala. Ano munnange wano oluvannyuma lw'okubanga yabitadde ku social media ze, abantu bwe baavuddeyo ne bakomentinga, omanyi comment section eyo nze nga nze omu enjiwa nnyo obudde era abantu bangi baavuddeyo ne bamuwa amagezi ne bamugamba nti anti munnange nga tonaba kulowooza nti lino ddogo oba olyawo wandibadde ogenda n'osooka osiikinga medical attention nga obudde bukyali, oba olyawo oyinza okuba nga oyina alagi. Kino nakyo kisoboka era tetuyinza kukibuusa maaso. Waliyo abantu abamu nga ye munnange oboolyawo empewo weemufuuwa olususu lusobola okufuukuuka olanga amazzi kwegamba esobola okuba nga alagi, naye ate n'eddogo nalyo tetuligaana kubanga nalyo gye liri. Kisoboka okubanga oboolyawo alina abatamwagaliza mu industry eno nga nabo baakimukola. Ono nno munnange wano wenjagadde nkujjukizeemu emabega nga myaka ebiri emabega ngenda kuteerayo akatambi waneeno. Ono omukyala olwaleero yakoze vidiyo eno ng'alaga mukyala muyisiraamu nnyo, wabula njagala onkwate bulungi, wabula emyaka ebiri emabega twali nga tuyitaayita ngaffe w'otumanyi ne kamera zaffe ne tugwa ku mukyala y'omu ng'ali ku street ng'awulira njiri, bayite ba street preachers, ng'awulira njiri era nga babuulira bulungi buli mu Katonda era nga bw'abayita okulokonka nga ogenda okuba ng'okalaba. Njagala osooka olaba akatambi ako ate ndabike ng'ate nkukomerawo mu paati. Oba olina okugenda maaso n'okukikola. Omwoyo wa Mukama Katonda ali kunze
kubanga mukama anfuseko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi antubye okusumulula abalina emitima egimenyese okubanga mbuulira abantu ebintu ebikwatagana ku Katonda ate nga ngenda bibabuulira olw'okuba njagala nnyo mukama asumulule buli muntu yenna nga nze bwe yansumulula nandokola nanzijja mu bubi nanzijja mu bulumi nanzijja mu kukaaba nanzijja mu buli mbeera mukama nampa obulamu nampa obulamu obutaggwaawo kubanga nakkiriza Katonda era ne mmuwa buli kimu kyonna ekiri mu bulamu bwange mukama Katonda wanjawulo nnyo bw'obanga omukkiriza bw'omukkiriza ye mukama akola ebyekisa bw'okkiriza mukama owooluganda jangu okkirize Katonda jangu okkirize mukama buli lw'okkiriza Katonda akuwa ky'osinga okwetaaga bw'okkiriza mukama Katonda akuwa ky'osinga okwagala ye mukama Katonda amanyi obulungi bwe amanyi obulungi bwo bwe buli bw'abanga ye Katonda amanyi obulungi bwange bwe buli nyina okugoberera ekyo mukama ky'ayagala era nyina okugenda mu maaso n'ekyo kyennyini mukama ky'ayagala kibe era mukama neewaayo gy'ali n'ensalawo nzikirize n'ensalawo muweereze n'ensalawo buli kimu kyonna kibe kya nkizo eri obulamu bwange kubanga nabuumwa nasalawo ye mukama Katonda abe omuntu wange mukama Katonda abe owange buli mbeera okalabye bulungi nnyo nnyini ddala ddala oyo ye mukyala Hajjat Madina Bibuuza oba muyite Nambooze myaka ebiri emabega yali ku street ng'awulira njiri ya bwa Katonda ng'ayita bantu kujja kulokoka era ng'akutte ne Bible bulungi nnyo ng'atutte katebe ng'era bw'omwerabiddeko era bw'omwewuliriddeko mu bigambo bye n'agamba wano tukuwa first class information tetuteekamu byaffe tetujjaamu tukikuwa nga bwe kiri embeera yeeyo kati abantu abasinga mu comment section bagenze ne balumba Hajjat Madina nga abamu bagamba nti oluvannyuma lw'okubeera nti aleme kulowooleza mu ddogo nga bwe kiri ye nga bwe yakyogedde wabula ne bagamba nti akirowoozeeko nti busobola okuba nga alina alaje abalala bagambye nti ono munnaye yagwa eddalu saagala kikakasa nnyo nnyo wakikonfaminga wabula mu maaso awo ŋŋenda kuba onkuleetera Hajjat Madina mu vidiyo yeeyogerere annyonnyole ensonga zaatandika zitya ziri zitya ki ekimutuusiza waneeno alina gw'asuubiriza oba bw'alina bulwadde bwe bumusumbuwa oba so ŋŋenda kuba mukuleetera saagala muwanda bigambo mukama ajja kuba atunyonnyola akawonvu n'akagga tulabe ate ensonga zino we zibudde wabula we twogera ku kyeddogo kyo emabega kuwalirira njagala nkujjukizeemu nti omukyala Stesha Amayanja naye yavaayo okwokuwaliri ku stage ku Freedom City bw'atyo n'abaako bye yayogera n'agamba ebintu bye baali bamukola nga birimu eby'eddogoso n'ekyo nakyo sijja kibuusa nnyo maaso naye ngenda kirekera ggwe omulabi olabike nga ate munnange ojajinga okusinziira ku byenkunnyonnyodde n'akatambi k'olabye ne kano k'owulidde n'osinziira awo naawe n'osala amazima ago nsigala ndi waneeno nga nkuweereza munnange era nga nkwebaliza ddala ddala okubeera nga munnange onneekuumiddeko era nga